Kusande wiche wede, tuakulage mbozi ya Namwandu Agnes Nakazinga Rajanira Zira Chisao kumuyamba kuburu ganda. Luzige David ne Philip Dumbanga wakulemberu wawo mugaga. Pulida Katongole Muhammadi ya Mugoba Kutaka. Eri amugulirwa mwala we Emma Birungi. Na amuzimbira koni nyumba. Echa pachidi muluzige. Kati wachiba era muluzige nga simu family chitegeza fete tuba ona taka wano. Tuagala buenka nyamanange. Oba mama naba koba angabwe. Tuagala buenkanya. Oluvanyuma lw'emboze n'okulagibwa polisi yena tete ya kuata na kazi. Na haba kozibe okuliru guama Nicholas, Nigina Samuel, Jimmy Valentino. Netu inomu Hozi Nelson heba gula kumsangu. Ogokusari mbira kutakali ya eriwezaku. Ika mukaga ni chitundu. Kurokutano basi mbidwa mukoti ya Mwangatu. Nebagulu wako msango gokusari mbira kutaka ya italiri abwe irani basi ndikibwa. Kwa limande Ruzira. Choka Nakazi yabadde tanatuuka Ruzira bavubuka abagambibwa okubanga baleteddwa Katongole bazenga bakute emigo ejambiya ennyondo n'ensuluulu ne bakona ennyumba Nakazi mwabadde asula ekyumba ky'embuzi n'ennyumba omubeera abakozi ababaddewo badduse nga bakuba enduulu eyaleese poliisi n'ekuba amasasi agabaddusiza Christopher Kiza n'abalala ababaddewo ebibaddewo babinyumya nga lutabaalo. Batu kide kukayomba, nevaga kona, nevaga kuba. Wama za kayomba, nevagenda ukiyomba chembuzi. Wama za ukone kiyomba chembuzi. Habara nevagenda wali waguru kunyomba ya fetu wa de tukorashi, tuumuliramu. Hayo nevaji kona kona. Batu usawo nevambuka. Nga fetu manjinti muna nevagenda kukoma awo. Wachi. Webaze, nevatandiko tukasukira. Kwa nchi netegerezako, baba dena majambia, baba dene jemitayimbwa, baba dene nsululu, baba dene jemiyini. Katongole yeganye ebyokulembera abavubuka abakonye nyumba ya Nakazi era asabye polisi. Webere erina kyeyagala emutuukirire. So police weba eri interested mu kuinvestigating echo. Ndimwetegefu jiwo obujulizi obwo kuba byonnambiyina ku butambi. Ngalisa abantu. Amyuko omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirwano luko weyesigire ku lukoma lw'esimu ategeezezza nti polisi enalumunye etandiseyo okunoonya Katongole olw'ebigambibwa nti yamenye ennyumba ya Nakazi ali mu kkomera. Bano bagize ebigi bw'amateeka ne batandika okukuna ennyumba eyo. So wakubya amasasi wabumbulula naye tulina twasigaza oluvannyuma lwabo okutukera nga kujja kubanga tulondoola bannannyinizo akusinzira ku namba puleeti basobola nti nobakwatibwa. Ettaka erikaanirwa lisangibwa katale kusulwa mu town council ekyengera mu disitulikiti ey'ewakiso lyali lya mugenzi David Makumbi taata wa Luzige David ne Philip Dumba nga mwannyina w'abano yaguza Arthur bagambe yiika 11 ne bagambe naguza Emma Birungi muwala wa Nakazi yiika 6.129 Mutebi Sulaiman yakusakide gule lino kulabukedde TV.